It is the final channels and alongside SPV Graphics and of course AfCloud app egingamba nti giteeke ku simu. Omukulu Bajjo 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 wabeera Balamu wabeera kyokka Bajjo asiiba agamba abantu ye wa people power. Nze nabagamba Balamu w'NRM, Bajjo n'Abitex bagamba ba people power, naye ng'omukulu Ashibag Kato we yasala, ndowooza waliwo abaagala okusala naye nga banoonya ensala eteebaswaza ennyo. Kati yagguddewo olutalo ku mukulu wa Bobi Wine, Chairman Nyanzi, mbu yasindisa abavubuka abayaaye ne bakuba emmotoka ye. Emmotoka bagikubye. Mujjukira kano ka video, bu video pasita yani yo pasita Mbizaayo yani yeyiga Embizaayo oyo yazanyanga kalondoozi nga bajja ne bakwatira omusajja mbwenzi ne bakuba ka indicator ku pikipiki enamba ne bakuba ka indicator. N'omukulu Bajjo emmotoka ye agamba abayaye bagikubye, naye mufo ky'okukuba endabirwamu ennene, mufo ky'okukuba ekintu kyonna ekiri awo ekinene, bakubye ku indicator y'emabega. Kale taala eryo simanyi bbeeyi yaalyo, engeri gye sirina mmotoka simanyi bbeeyi yaalyo, naye era lirabika lya 30,000. Kati bw'okwata 30,000 n'oyogeza ebyo n'okyuka eri ne bakuwa obuwumbi, ate ng'era obuwumbi abadde abufuna. Lumu twabuuza omusajja ono sente zafunidde mu linnya lya people power oba erya Bobi Wine, mbu ntegeka ebivvulu ebyange ne babisazaamu, kijja kitya nti guno gwokka omulundi bwe basasula abantu abaalina otegeka ebivvulu bya Bobi Wine, gwe weesiba ku show za Bobi Wine n'ozitegeka ng'okimanyi bulungi poliisi yazigaana, era n'osasulwa nti wafiiriziddwa? Nabitex tubalaba. Nze njogera nnyo n'abantu abali mu people power munda. Kati kitoka nkibabuulire, abali mu people power munda nina benjogera nabo mu ngeri y'okunoonya amawulire, era nabo bannamawulire, naye nze baŋŋamba Ashibag Kato baali bamumanyi, omukulu Bajjo n'Abitex babamanyi, tebabaatulira bwatulizi, naye babamanyi nti mukozesa linnya lyabwe namaanyi gaabwe kuliiramu. Kyova olaba luli ku coordination list Bobi Wine ng'agikola teyawaako omu ku mmwe, wadde omu ku mmwe ababeera awo nga muwujja obunyama, kuba naye abamanyi. Full Figure era ndowooza mwalaba yakyuka. Ashibaga Kato naye tebamuwa, naye yakyuka. Bajjo n'Abitex tebabawa, era nabo bajja kukyuka. Ekintu ekigenda okumalamu people power amaanyi kijja kuba kimu: people power okuggwamu amaanyi si kugula bantu batwala, Nebagula people power yonna ne bagimalawo ng'omukulu Bobi Wine tavudde ku nsonga ziruma bantu ez'abamuwagiza. Teri yawagira Bobi Wine ng'asuubira awagira Bobi Wine kumuwa ssente, nedda. Bobi Wine yayogera bwogezi nsonga ziruma bantu ne bagamba, "O oh, musajja waffe otwogeredde, kati tukukkiriza tuyambe ozitereeze." Kikyo kyokka. Kyova olaba ojja gula n'ogula n'ogula, ono n'agamba nange banguze, nange banguze. Kasita Bobi Wine alisigala ng'ayogera ensonga z'abantu, ng'era ensonga ezo tezivuddeewo, munnaye people power teriggwamu maanyi. Ekyo kyokka nkibabuulire, people power tesobola kuggwamu maanyi ng'omukulembeze waayo Bobi Wine asigadde ayogera ensonga z'abantu. Era wemba nga nze muguzi, ngula Bobi Wine yennyini, kuba abantu bonna bawagira Bobi Wine, bamuwagidde mu music myaka 20, tebamuwagirangako abawe ssente, ate be bamuwanga. Wagenda ku stage bamufuuwa. Kyokka omuyimbi bakugamba Bobi Wine agenda kujja ku stage, abaali baguzeeko ebivulu Bobi Wine nga tolina 6 million wali tomukwatako, naye omukulu oyo bamuwa 6 million ajja ayimbe. Mu biseera biri ebyedda, simanyi kati ze bamuwa. Gwe basasudde 6 million n'alinnya stage, ate abantu ne bavaayo nga bayimuka basimba layini bamufuuwe bamwongere. Ekyo kyekikulaga nti nowoogula abantu bonna abamwetoolodde nga ye asigadde ayogera ensonga zaabwe, people power teriggwamu maanyi, okugjako ng'ensonga zayogerako ate ozikutte n'ozikolako. Wagamba mu ddwaliro teri ddagala, ne libaayo. Ebinnya bijjudde mu nguudo, n'okola enguudo empya. Abaana tebasoma, basomera miti, n'ozimba amasomero. Kati awo ajja kutuuka nga talina kyayogera, of course ajja kuba talina maanyi, naye kasita wabeerawo ebizibu ebyo ng'asigala akyabyogera. Omuntu yenna azanyazanya ka firimu n'ajja bba gavumenti nti nze mungule nve ku Bobi Wine agwe munnaye, naye aba yeenoonyeza bibye. Nze nandirowoozezza nti nno wulira ebintu Bobi Wine byayogera, bitereeze, bikoleko, bijjeewo. Obijjawo tajja kusigala namaanyi. Naye bano bonna bonna bapromota, Abitex yali yagwa nga yagwira ddala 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 n'asaanawo. Olwa Bobi Wine yaddamu n'asituka, naye weewuunye ebivulu bya Bobi Wine bye yategeka teyabiyimba, naye ate yafuna ssente. Kati awani aba yafunira mu munne? Bajjo byebimu, gwe buli wonoonya Bajjo olaba Bajjo bwoti magamaga kumpi nnyo wajja kubaawo Balamu. Bajjo mpisi ya Balamu. Ojja kwebuuza naye omusajja lwaki ayogera bino. Njogedde bino kuba ndaba tuyitiriddwa, kiyitiridde otuzanyira ku mutwe. Buli avaayo agamba alwanirira bantu, naye nga yeerwanirira ye na lubuto lwe. Ffenna tubonaabona, ffenna tetuli mu byabufuzi, era ebyobufuzi si nti nno mulimu, wabula waliwo abagufudde omulimu okulowooza nti nze wemba ndi munnamawulire kankole byabufuzi bangule, Bwemba ndi muyimbi kanyimbe byabufuzi bampe sente. Kale abo bannaffe bo bamukisa, naye era ebiseera ebisinga ojja kulaba nga omuntu avuma ennyo wabeerawo amutegesa, amugambye vuma nnyo, tujja kujja tukugule otutemere weekati. Kalowoozo kirowoozeeko. It is the final channel Zanera alongside SPV Graphics and of course Afcloud app eyo gye mugamba nti giteeke ku ssimu obeere nga waliwo ampadde wano ka message naŋŋamba nti bali abakakyuka abasuspect olwe suspect oba nashibaga kato bagambye Bajjo mu NRM woba oyagala okujja yogera ensonga entuufu. Aba People Power bavuma naye tebakuba. Aba People Power bavuma naye okukuba ko tebannaba nnyo kukuba, tebannatera kukuba. Ndowooza kola ekituufu. Okuwagira omuntu gw'oyagala mu democracy tegubangako musango. Simanyi waki mulowooza oli okubanga awagira Besigye oba Bobi Wine oba Museveni nti guba musango. Obwongo bwe bwe butyo bamuweereza. Wabula ate tobeera ng'owagira Museveni ate n'oyambala ebyefudisi n'oba eri n'obuzaabuza. Mama Mabira yasibanga akawero akamyufu ku mutwe nga ffenna tumanyi kagamba togikwatako. We yatuuka wali n'agamba I support, ne sipiika ne yeekanga n'agamba kaddemu mu I support lifting the age limit. Yeyeka eyaddamu emirundi ebiri kuba yajja okwogera ng'ayambadde akantu kamyufu ku mutwe, wabula ate n'ayogera ekintu ekya yellow. Kambireke naawo pa comment awo ki kyosuubira ku bakulu bano. We out.